Tigamba nti onjagala nnyo mwenye. Mwenye, omukwano gukumire nnyo mwenye. Omwenye. Tire nakulozaako bali abalala nze nabavaako. Yewa, eh? Yimba, nkubaka. Dilabu jonda gange umanyo. Unaye karo. Ebintu byo biwomanyo karo. Thank you so much, Sonko. Thank you so much, Abdallah Msoke. Butaleb Henry Mwanji, thank you so, so, so much. Yeah. Though it ended in tears with Grace Khan. 'Omanyi kati waliwo munaye omuntu nga mulungi nnyo like nga ali so good nga togwana kuba mukwano gwe kati kyaika Grace ali so good mulungi nnyo ya wampisa nnungi muntu mulamu kati nze sana kuba mukwano naye olaba tewali wava mukka nga tewali muliro mwanje olowooza kyava kuki because mwako lulimba lwa silent which is a very good song ne mulawokola video ye abaffe nga sinatuukaawo video eno ani yateekamu video manager wange manager we yateeka mu video ya silent olimba lulungi nnyo ne video njagala it is a very good song era lukoze bulungi telukoze bubi naye mwava ku ki akakubagano kano I'm still asking myself that question because mwanje omuntu akwirawo omubiri naye ebiri mu kamera neziga nelitonya nze nakyali wange naye ndoza tanangako nga mutonyedde ziga era wafuna ekizibu mugamba ekyo kifunye kati tukoze tutya okitegeera naye omuntu agetinga that emotional nawulyanga ekikutteko kimukutteko okitegeera ye muntu asobola okutonyeza ezziga kyewakola mwanje obukubagano bwavaawa munange olaba ebiseera ebisinga nkugambye ekintu nze nkugambye nti wabeerawo omuntu nga ye mulungi nnyo ngaali so good ng'olabika kati nze kyayika sigwana kubeera mukwano gwa Grace mbi nina empisa embi owekitegeera ngaliyaliyasigaza gwe wekka naye agenda okwekkaanyakaanya nga ndi mubi nnyo ekisembayo kati nga sigwana nekyakulekawa because mwanje being realistic nze nali nze Grace Khan nga nze omuntu I personally sokubeera nga mumanyi naye Grace Khan gwe mmanyi gw'okubeera naye n'otuuka noyawukana naye because I know okubeera ne Grace Khan it takes a lot nze ng'omuntu omu amumanyi gw'okubeera naye ate nekimala nekisaana wawulira otya ku mutima gwo okusinziira ku ngeri gye wamuyirawo omubiri nga mukwano gwe nze kalo nakugambye nti nze buli kimu mbeera mmanyi nti kijja beerawo so sibeera surprised I knew nze nali nkimanyi tetusobola because Grace tetulinagambye tetuli ba tight nnyo tetubeera lwakuba nti muntu mufaako ate tukola naye mumanyi nnyo manyi paka ewaabwe wajjajjaawe mu kyalo oba okitegeera manyi baganda be bonna oba okitegeera bulungi so just ekyo naye nga era nga bwenaga nti omuntu omumanyi nnyo so bino byonna byonna nali mbimanyi nti ajjatuuka nti era ajjatuuka era ayogera ebyo byonna nga bwakola ki naye ensonga ebeera nti omanyi byonna byonna tubikola naye wabeerawo essaawa ya exams oba okitegeera wabeerawo time wotuuka n'ogamba but ono guy yali wakabi n'ogamba oli yali mulimba kati eyo time esobola okutuukawo naye ongisuubira nti era Grace ajja tuuka time agambe mwanje yambeererawo kubaffe byatukanga ku Grace nga tulingaga yeyeye kitonsagezi nga gwokala gwe gye wakaabira twetwalinga tugamba kyekyo senga ndaba tovuwe bale kulunga kadagala kati twogere ku first grade music essaawa zino tulina first grade music what do we have ki kyetugenda okukola essaawa zino watadde oluyimba olupya video efuluma ddi twogere ku first grade music ya kati first grade music na manager wayo bamuyita Ronnie Kigabane nanyini company eno mulina marketing and managing agencies kati
Chea sokera dalo kola yangamba Henry tuchuse muko ku music katono tono like to upgrading muko ku band music no funa kagambo upgrade jovola ile kati first grade tugenda bawe kati sawa zino tukola kali ka first grade ye ke to upgrade zo kuva mu band music to upgrade muko tugeza kola banga tucha tucha upgrading muko we give them the first grade music era basubire music wakabi chenso bolo gamba bana Uganda basubire ekintu ekyakabi njagala ngenda nakubera omuyimbi agenda okusinga okuleta abayimbi abangi mu ggwanga lya Uganda like okubafuula basta ngenda kuba nze ngenda okuba omu ku bayimbi abagenda okusinga okukikola ekyo oyina akayimba kapya Henry mwanje bakaita batya nina akayimba bakaita togaba togaba ke kayimba kapya kapeda togaba tobawa amajina go kage tuba tobawa togaba tobawa amajina go kage tuba tobawa leta nange ngandeta leta mwanje esa wazino oina first grade music kati motambulira njagalo chikaka sabantu then tuogere tu togaba tuabikenga tu abananga abandaba abali ku Embosera TV eno record label yange jibaita first grade music banange mbasaba mumpagire mu streaming and music wange jali yonayo na kumikutu ejitunda music neka nakaimba kanga kapya le togaba jekali mugende muka streaming mwagale first grade music mutuwagire mutufule record label egenda okubanga ekyasinga mu Uganda nkimanyi bangi nnyo abali abakabi like Swans Avenue Jerry waliyo TNS waliyo the big talent naye nabo baliko once ba underdogs before nga tebanafuuka banene nga tebanafuuka bakabi ngabo bali so naffe temutugaya bannange mutuwagire era obuwagizi bwammwe bwe bugenda okutufuula bakabi ngaabo ate n'okubasingako kubanga era emirembe tegyenkanankana buli gujja gusinga ku mulala eryo teeka so don't expect first grade okubanga egenda kuba esingibwa bali engeri gyeri nti erecord label empya eriwo kati mu kibuga Kampala of course ate erina okusinga zonna ejja kuzisinga Carol nze nkubuulira so mutuwagire bannange sigamba nti onjagala nnyo mwenye omukwano gukumire nnyo mwenye tire nakulo zaako bali abalala nze nabavaako yewa imba nkubaka Dilabu jondaga ngewuma nnyo onaye Carol ebintu byo biwuma nnyo Carol Tari muska. Aika bien bose era bi abose. Karo woma mchere gwa sali. Butana baji tema sora mnedia. Thank you so much Sonko. Thank you so much Abdallah Msoke. Butana Henry Mwanji. Thank you so much. Yeah. Though it ended in tears with Grace Khan. No. Abdom twa gulide. Henry Mwanji it is still ended in tears as it was. Mbona ngeneda. Mwanje tewewozaako ekyo kiggadde mutelevu tubagala nnyo Embosera Media subscribinga likinga bulambalamba we love you so much I'm out